ekitabo kino kiyitibwa Abasajja Nsolo. Abasajja Nsolo. Omuwandiisi ye mukulu Bantu Balamu Ssemwanga Kivumbi Ndiana Bassi, mutabani w'omubuze Ssemwanga Kiwanuka Samwiri, mutabani wa Baddokita simanyi kano kategeeza dakitaali Charles Rutaaya Bantu Balamu, bombi abagalamidde Mbalwa Kira Namugongo, ava mu Lunyiriri lwa Nawuba Nkwangu Ekavumba mu mutuba gwa Kinumbu Ennumbu Emawokota mu ssiga lya Kitumba, era nga yeewa akasolya k'ekika ky'engonge. Kozi mu ngonge Kivumbi munne w'abano bakitandwe. Nyina ye Nnaalongo Tereza Nakabugo, muwala wa Paulo Ssaalongo Mukasa Kigundu Musooliini, agalamidde Ennakiyanja Namugongo, muzzukulu wa Kawaase ne Matayo Kafeero, bazzukulu ba Jjumba Ebunjako, nga bonna bajjajja ba Buganda ab'Enkima. Ab'Enkima mbatumidde nnyo baaba. Omuwandiisi ono yasomera mu Namugongo Boys Bweyogerere CU Kakajjo, n'asomera mu Kira Secondary School, n'asomerako mu St. Francis Secondary School William Street wano, Nakawa College of Commerce, Mubende NTC. Yasomesa olulimi Oluganda emyaka 14 Ekira Secondary School Kalina 2. N'asomerako Ennaalya SS Yale High School na Teta Bugerere ne Progressive Senior Secondary School Bweyogerere. Muwandiisi wa bitabo by'olulimi Oluganda Kabyogo, yaliko omusoyisoyi ku CBS, y'omu ku batandika Star FM n'amalayo emyaka 7 Mulamba. Olwo ne zizza ku Metro FM kati gyawangaalira ng'omusomesa w'ebyobuwangwa ne kadongo kamu, era muzadde kiba kitegeeza alina omukazi n'abaana. Kati yawandiika ekitabo kino Abasajja Nsolo Ziryaŋŋana. Wandiise ebitabo bingi nnyo nno. Yawandiika ekitabo gw'Olulambuza n'ebitabo ebirala nno mbadde sisoose kubirowoozaako, nja kubikubulira byazaawandiika. Kati katutandike n'emboozi ye esooka y'ekitabo kino Basajja Nsolo. Emboozi eno esooka n'essuula egamba nti ekibooziboozi kya jjajjange. Ekibooziboozi kya jjajjange. Kwagaliza okuwuliriza okulungi. Agamba nti jjajjange Fedelisi akola ebirungi yeebazibwa, yannyumizanga obuvono obuddo bw'ensibuko yaabwe eyo gye baava nti Buvuma, abaava ku kizinga Buvuma, aboogera Oluvuma, so nga ate obukojja bwe bwa ku kizinga Bugaya. Bwe bizinga ebyo byombiriri biri Kinnyana Mpindi mu nnyanja Nalubaale. Okutuukayo amangu oyitira Lugazi n'olinnya emmotoka ezidda e Buyikwe ezikuvulumula yogayoga ku mwalo Ekiyindi, awo n'olinnya Ekinaala ekikusaabaza okutuuka e Buvuma. Mbu bw'otuuka ku mwalo gw'e Kalambi ng'olwo okyamuka okugenda e Bugaya. Ekizinga ekirinaanye ebizinga nga Ddamba, Nkata, Lwajje, Kibibi, Zigunga, kuno nno bwe baasuulanga abakozi b'ebikolobero okufiirako enjala mpozi n'ekirala ku Luwero ekitalinnyibwako kitonde kikazi, mbu olukirinnyako ng'eggulu ne laddu bikukubirawo n'ofiirawo mbulaga. Nga nzize ku Buvuma, Fedelisi yannombojjera nti Abavuma bafaanaganamu n'Abanalwanda era boogeranga Abasiki. Mbu abakyala b'edda baakolanga omusono gwabwe bokka ogutali mu mawanga malala mu nsi, nga muno mwe muli okwewummulangamu amannyo aga wansi, omwo nno mwe bassanga akati akasirikitu obutageregeza, so singa abamu bwe babijweteka nti bwe babanga bakavula n'okumiirusa ebyennyanja mbwomo amagumba gaabyo mwe gaayitanga ekitali kituufu, kuba omuzinga yenna ggere bwe yabanga abirya nga tasosola magumba wabula awanda mawande nga bwe gawandagala. Mange yanyumizaako essesembu mbu nga bateekamu olyeddira omutwe gw'ekyennyanja n'aguvuubikayo amagumba ne gagenda nga gayita weno bwe gati bwe gawandagala bwe gagwa.
osaagisa ffe abalunnyanja naga nti vaawo nviira tambula genda. Munnanga omuvuma kaswa abavuma kaswa babiriirako emmere eyakata akasekulwa n'okukasa mu bogoya, sukali ndiizi, musa, kayinja ne muwogo. Ensaana eyo yagoyebwanga okufunamu akatta ne bassa mu kabbo kaabwe ke baayitanga endiiro. Baakaliirangako enva za byennyanja byonna okuggyako abakyala bo baakaliirangako engege zokka. Abasajja baawomerwanga nnyo semutundu, ensuma, ekisinja, emiguya, enningu, enjunguli, enkolongo, kasulubba, ensuma y'omumwa, ndyabaganzi, ensonzi, emmamba n'enkejje ennene ze baayitanga ebidoola. Wabula zino empuuta z'akako ne mukene wa mwoyo bya jjojjo ly'abalamu wano ebyaleetebwa mu G7 ku mulembe gwa Kijambiya Idi Amin Dada awume. Mukyala yannyumiza nti obukojja bwe bugaya akatta akaawe baakasekula mu muwogo yekka ne bakaliira ku byennyanja. Edda nga ow'okukizinga asomoka ennyanja okudda ku lukalu agamba nti agenda Buganda, ow'oku lukalu ng'asomoka ennyanja okudda mu bizinga ate ye yagambanga nti ngenda mu bizinga. Nga bw'obeera togendangako ku bizinga lw'oyagadde okugendayo mu ngeri y'okwegemendwa obutakuttirayo osena amazzi ag'omu luzzi ne ku ttaka n'osaabala nabyo mu lyato n'amatu g'obucwampekere obucwampekere size emmwanyi amatu g'emmwanyi okutta omukago n'omusambwa nga bw'otuuka ebuziba ebimu ku byo n'obigaayagaayamu obutalwala. Kino nno kiwenyo kyennyini. Bw'otuuka ku kizinga ekimu ku bye watutte osena busenyi amazzi ne ku ttaka ly'oku bizinga n'obitwala n'onywako n'okunaaba okwegema endwadde zinnamutta. Omukadde yantegeeza mbu omwana wa yazaalibwa n'atuuka okukutuka empalaata oba okufa nga talabye na ku nnyanja bwefaanana. Abantu no tubibagamba n'ebussi. Abamu bamanyi ogamba akati bw'otuuka eyo ebussi simanyi olinnya mu lutobazi simanyi n'olinnya n'okkayo. Omwana asobola okuzaalibwa n'akula nga tomusomosezzaako n'atamanya nti mu nsi waliyo n'ennyanja naye ng'ali ku kizinga. Entumbi bagamba ebussi. Anti ebizinga bibeera binene nnyo ebirina obutonde bw'ensi bwonna Katonda bwe yabitonera, kuba n'amazzi banywa ganzizi n'ag'emigga. Ate olaba omuntu omukulu nga toyinza na kumumanya nti agenda kufulumako manju mu kabuyonjo nga yeebuzaabuza ne yeeseebulula mpola okukagendamu era n'okudda awaka adda na lusekese lwanku nga ffe abaana ffe tugenda emanju nga bwe batubuuza nti gondi ali luddawa ng'omukulu amuddamu nti yagenze Kampala oba manju. Buvuma owakakati eyafuulibwa disitulikiti okuva edda nedda ng'alimu eggombolola z'Obwakabaka nnya zokka nga ze zino mulimu Bwema, Bugaya, Busamuzi ne Majjo. Ku mbuga y'e Majjo kwalingako ettale eddene Mbegete omwali mwesongola eggwafu eddene eryayitibwanga Kinyoko okutaggwanga mpafu mbunga olutuukako nga ogufukaamirira nga bw'ogusaba ku mpafu nti Kinyoko mpa ku mpafu ndyeko mbunga guweta ku matabi gaagwo ng'otandika okunoga mbunga olujjuza ky'onogeramu oba akalobo oba katifini oba kikutiya nga gweddirayo waggulu. Nga bw'olaba akaddo ka muko weewumbeko bwe kakola mbunga tekukasukirirwa nkonyogo mbwozi kuba mpozi ng'oyagala kweyokerera mukira kubulwa ky'otuuza. Mu Majjo temwayogererwanga mu kigambo nti mbuze olwo eryakututte nga likubula n'osula omwo mu kibira ng'otaavujjira omwo ozunga oddamu n'odda muli. Mu Museenene mwe mwakwatirwanga enseenene empitirivu ze twakwatiranga mu ndeku ne mu macupa. Buvuma yali akwatirira ebibira ebizijjagavu kiyite ebiziyivu mayiro na mayiro ebisaanyiziddwawo ab'ensangi zino baba mu ŋŋamba. Ab'ensangi zino babayita baba mu ŋŋamba kati be muyita bannamawanga abajja muno okukunsa kidima n'okusaka kati abaafuuka babinojjo bannantagambwako
ebisero ababisazeemu embaawo ne babyokyamu amanda ko n'okusimbamu ebinazi bya naleero okwekoleramu sabbuuni ne butto okwefuniramu omusimbi. Beerabira obutonde bw'ensi nti byo ate bye bikuuma entobazi, ebibira, ennyanja n'emigga, emyala obutagiyiwaamu ttaka erikuluggukira mu nnyanja. Mwanange, okwonoona obutonde bw'ensi kye kiviiriddeko enkyukakyuka y'obutonde bwayo nga beerabidde ebbugumu okweyongera, enkuba obutatonyera mu biseera byayo ebituufu oba esukkiridde, erimu omuyaga, kikunta, okukosa ebitundu n'eraddu kubanga abantu n'okubulwa eddagala lyaffe ery'ekinnansi ery'emiddo. Kigambo kiri middo si muddo. Kigambo middo kino kiri muddo. Ne we guba mungi gutya tuguyita muddo. Kye kimu nga n'eddagala. Eddagala ne bwe liba lingi nja tuyita ddagala so si madagala. Mune eddagala lyaffe ery'ekinnansi ery'omuddo n'eriva mu miti ng'ate era mwe mubeera ebisolo, emiziro gyaffe n'omuddo. Waliwo abajeddira nga abakatinvuma, ab'enga bya Kabbiro Jjerengesa. Abasajja basaanyizaawo ebibira yiika na yiika. Abasajja basaanyizaawo ebibira ebiwerera ddala emitwalo 24 mu myaka 3 n'entobazi okuziyiwamu ettaka, okuzizimbamu amakolero ebitundu 2 ku buli 100 ebireetedde emigga n'ennyanja okuzibikira olw'obukyafu okubigenderamu naddala abasuulamu ebiveera n'ebicupa ne kasasira ataggwa. Okutema ebibira kireetedde erikka ebbi eriva mu makolero okulwazanga abantu olw'okusikanga omukka omukyafu. Kino kivuddeko embeera okwonooneka, enkuba, amataba, kwe kubbulukuka kw'ettaka n'ensozi ekireetedde abantu, ensolo n'ebinyonyi okufiirwa obulamu n'ebintu okwonooneka. Muzzukulu jjukira nti emigga, ebibira n'entobazi byonna kati byawambibwa. Kwata mundu be baakola ensonga zino zonna. Mbu byawambibwa bamukwata mundu okubisaanyaawo. Kino kitalo Buganda okufuuka olufumo. Kaakati emiti gyaffe ginnansangwa ng'entaseesa, emivule, empewere, enzigu nga sigimanyi, enkalati, omunyeenye, byonna nno bika bya miti. Omunyeenye, omukerebwe, enkalati, omukerebwe, ennongo, emiziru, enkoba, emiwafu, byonna kati bifumwa bufumwa songa mu bizinga byaffe gye twajjanga eddagala. Mu bibira muno mwe twajjanga obutiko, enkumuliitu nga amakaŋŋango, omwewogoma, engo, namondagi, timba n'embirango, oyo gudu, nakyebowa, obusukusuku obumera mu ggwaatiro, obutengotengo obw'okubiswa eby'empawu, obutundatunda, obusejjeresejjere, lukoota, obw'omunsuku, obusanjasanja, obusuukundu, obutyabirire n'amaleere agamera ku bikonge ebivunduvundu. Gano amaleere gakawoomera galiko n'enjogera egamba nti yasaamirira mulinga agabaana amaleere olw'obuwoomi bwago. Twabyesogganga okwenogeramu ebibala ebitali bimu ng'amatungulu, amafumitattaka, semirondo, ebinoga, ebitaffeeri, ebisitaffeeri, si ebitaffeeri kati bye tulya, amatugunda, obubeere, obukwansokwanso, empafu, enziru, jambula, obutunda, wujju, obulimaawa, enniimu, secungwa, emmere y'enkima, emiyembe, fene nga tulya nkota nnamba, ebitontogolo by'entonto, nuunu oba yaani, ensigo za kamunye, obusigo obw'obuyuukiyuuki, obusekeranyonyi, enkenene, mpozzi n'ebisegguusi nga tuwemamu nantooke, enkooge n'ensigo z'ensugga, ebisuggalu n'amalemu g'osala ne gayiwa amasanda n'ebikononso. Bannange ebikononso bye biki? Kati ani abimanyi ebyo? Katonda yamanyi bw'akuuma abaana, kuba mu kibira omwo mwe twatigukiranga n'okubiyenjererangamu mu ttuntu nga tuwenja ebyokulya bye twalyanga fuuyiza yennyini. Eyo nno oluusi gye twagiiranga ku bugabi, obuweewo, enjobe, ennywamunte, enjiri, embizzi z'omu nsiko, enkolooma,
Enkoloma z'enkima nange. Enkoloma n'enkima enkambo. Emmunyungu n'ezisewagaba kaddugala. Nezisewagaba nazo tezikyalabika. Ekyomukisa nga bidduka tebituwuunye. Olulaba nga mutiguka nga biduma nti wano wafiira muloge. Olaba embirango, amasalambwa, enswera, amatemankima, timba, kalwe nawandagala nga tebitubojja kututuusaako bulabe. Federensi yali munnuusi nnyo wa bugolo lukulwe nga tayinza kwebaka nga tanuusizzaako nga yakagumbukira omusimbu bigwo. Nga bwe tumaliriza egyawaka akawungeezi twasoobanga mu miti gyawaka ng'emituba n'emimwanyi ne tukwata nga ennyanyagize okuzookya okwetangira okufuuyisa ku mbugo nga twebase ng'akabonero akalaga nti twalidde ne tukkuta. Era twakwatanga n'okusima amayenje amasaabi mu nsooli. Okufuka ku buli kitegeeza nti omwana aba yalidde nakkuta. Era twakwatanga n'okusima amayenje amasaabi mu nsooli ne mu muddo gwa jjija ow'omulujja ne tugajjuza ebireku olwo ne tweyuna ebyoto ne biwunya evvumbe. Mbunga alina amayenje yabeera naggagga kumpi ng'alinga Pookino w'e Buddu. Yampita nti muzzukulu, ensi esaanyeewo lwaba magulu meeru okuleeta eddiini n'okusoma kwa kaakati okutaggwa, anti mweyita abayivu so nga temuli bagunjufu, temutetenkanya, era ab'ennaku zino emitwe gyammwe myereere. Taamala emirundi agiyita ngalabi ngalabi ng'avuma. Taamala emirundi mbw agiyita ngalabi ng'avuma. Giringa gya bimommo, mukuza mitwe nga mmale. Temukyayiiya, temukyanoonyereza, temwefumintiriza, temwetegereza ku bye mubeera mulabye. Oli kyaba akoze oba kyaba ayogedde, anti mubeera abakopi. Temulina mukwano gwa simba ogwa nnamaddala. Mufa nsimbi, nfuniramu wa. Wabula guno omukwano gw'olusuusuuto ogwagalibwa mulekwa mulumbe abbibweko byasikidde, anti kwata n'owaayo nga yasikira musikire. Konze nti mukadde, anti bwe nabangako ensonga nga bwentyo bwe mmuyita ng'oyogedde bingi ng'entuumu y'omusenyu. Ko ye nti abasomye ennyo ng'amagulu g'enjuba, era mbu abayivu abeeyita baddokita, baprofeesa baakako abatasobola na kuweesa kamweso wadde akakwanso, pini oba empiso y'omukeeka wadde okwebuuza kyava ku ki okuteerawo ssemateeka w'ebyobuwangwa gundi, era kiyamba ky'abazzukulu abalituddira mu bigere nga tugenze etalimu ampande. Kale nno munnange wange kanve ku bya doyidoyi, kuba kati muli bakabwera ab'ekireberebe ng'omufa tannaziikibwa, anti ku nsi abeera yagivuddemu ate nga n'emagombe tannatuukayo. Emirembe gyaffe ng'omukulu olukukuba eriisa ati oba n'alitemya bw'ati ng'otegererawo nti gino giwunye n'obulwa wooganywa nti kino takyagala ky'okoze, ng'ate talabwa mu kamwa, tasingibwa musango, tasobya, weetonda bwetonzi obutasakatibwa miziŋŋoonyo. Buli gwe wasanganga mu kkubo ng'abeera mukaddewo nga tomuyitako nga tomulamusizza, kati teri awuuna munne kaabe mulirwanaawo akola omukolo n'atakuyita, n'owulira buwulizi mu kyalo nga bw'okola ensobi akusanze akunenya, bwe kimuyitirirako akwokyamu obuggo nga buubwo, era n'akuloopa n'ewammweka mu bakulu banne, nabo ne bongereza okwo ne bakulaliko obutakiddamu, ate bw'okaaba nga bakulagira okugamira amangu. Naye akakyo kano okukuba ku mwana wa gundi omubendegera, ye ng'okuba waani? Tofiira mu kabula muliro empanga, sinakindi muzadde we akuvuma bw'akuwemula ng'akujja ku mutwe okukutuusa ku bigere, nga bw'akubuuza oba omanyi gye yamuzaalira, embeera gy'alyamu era ne gy'asulamu. Mwana wattu ensi egudde zoole, era kati abaali abantu balamu kati bimpeneggu bigazamba byennyini. Ebyo kambireke,
katudde ku mboozi yaffe ey'edda. Konze weewaawo jjajja fumita emboozi tugende tunaayogeranga abali ku bukoddomi. Ko ye nti ffe tetwayenjeranga nti muwunyeera muzunga nti mugenda w'abagundi nti muzannye. Nti oba mugenze mulabe ku mizannyo, firimu, TV zaakako oba sineema ye ng'onoobisanga waani. Ffe bambwe eyota mukume oba bankokote eyota bw'olaba eyota nga bagiwujja. Abawala bwe twamalanga egyawaka olwo nga tuzannya emizannyo gyaffe egy'ekito ng'okusiba ddole mu byayi n'emiziŋŋoonyo, okulanga n'okusiba emipiira mu byayi, kantuntunu, ontwalawa, sewajjuba. Twazannyanga ne teppo, sonko, obuuna, diita yaani kadimba, okubiriga embirigo, akasusi, bawansolo, wampologoma saawa mmeka, kaneemu kanabbiri, okubaka, duulu, okwepena, sipolingi. Twalombojjanga ebitundu by'omubiri nga tutandikira ku ngalo nti ono nnamaagalo, ono yawerekera nnamaagalo, ono nteevuunya, ono yawerekera nteevuunya. Kino ekisajja kyasajja wala, kino ekibatu nabbatu, kino ekiseke nasekeseke, wano wentereka ensimbi z'abaze, ono nawoolovu namusooba, eno enkwawa nnyambalizi, kino ekibega nabbegabega, guno omugongo namuweeka, kano akabina namunyiginya, bino ebisambi nkuuta buliri, laba entumbwe bwe zinyirira, bino ebigere bisaawa mbaliga, ate ekiwato namudeebere, kino ekibuto nantakusika, gano amabeere namulanda, kino ekifuba kyabangalala, eno ensingo yalaaluuka, kano akalevu namusongola, gino emimwa migo gyantamu, zino ennyindo zaaleeguuka, ate akayindo kasongola, gano amaaso galaba nkoto, bino ebisige bya nnanda, kino ekyenyi namunyirira, zino enviiri zasenyuuka, guno omutwe nabbengo, eno enkoona yalaba nkoto, amatu biwaawo bya kabaka byenkozesa okuwulira. Anti gwabanga muzannyo ogutujjukiza ebitundu by'emibiri gyaffe. Twafumba obutamu mu bumere, obutooketooke obw'emivuuma obwabanga bugudde olwakibuyaga, ne tufumbirako obuvaavava budoodo obw'enkungu omuli ettimpa, ebigaaga n'obuniina ebyatuyigirizanga okufumba. Ekyasanyusanga abazadde nti akaliba akendo okalabira ku mukonda era n'ekinaamulisa. Twazannyanga ng'abagole, omwami n'omukyala, embaga z'ekito, omugole omukazi n'alaga obuvunaanyizibwa bwo ng'omukyala, amaka go nga maama, ate mwannyoko omulenzi n'ayoleka ekitiibwa ky'omusajja n'obuvunaanyizibwa mu maka ne mu baana be. Byanyumanga nno nnyo, anti twayuzanga mu lulagala wakati n'osiba akage ku mutwe ne mugenda nga musonsekamu ebika by'ebimuli ebya langi ez'enjawulo okukolamu kadaali n'omema. Twamerengulanga oluvannyuma ne tussa amayinja amamyufu agakibanga ne tufunamu ensaano eyo nno gye twasiiganga nga pawuda ne bikolanga kopagaalo. Olaba obuyiiyi obwo? Tetwali batene, anti kizeeyo mwasiimira. Omugole omukyala banno bakusibiranga ekisaganda ky'ebimuli n'obikwata mu ngalo wamma n'okumba nga banno bwe bakooka nti oluddewo, okumpasa n'ebirala. Twakolanga ennyonjo ssebo mu miteteme gy'ebitooke okukolamu ebidaala nga waggulu kwe tusuula endagala n'ebisansa okukolamu ekidaala ekya nnamaddala. Teeberezanga okwo kwonna
nga kubeera kutendeka muzadde ow'enkya anti akaliba akendo. Naye kati amaka agaali amaka gafuuka kyenyinyalwa. Ntalo zokka z'owulira n'okuttiŋŋana, oli nattataata oba maama w'abaana teebereza, oba entalo zifundikirwa mu mbuga z'amateeka okwawukana ne mugabana ebyobugagga byammwe sinakindi okuttiŋŋana. Kati obufumbo bwa leero nnoga ya lumonde eramira wa mukisa. Bo bannyinaffe nga tetuzannya nnyo nabo, twalinanga ekkomo nga tukugirwa, olaba n'ebisenge mwe tusula nga tebabyettantala kubiyingiramu nga kibakubye emiggo anti balingiza abawala. Baberanga mu kusamba mupiira gyabwe egy'ebyayi mu mpya n'okuzannya emizannyo emirala egy'abalenzi omwali nga ssekitulege eyo mu nsuku, okubajjanga emirawo n'entongooli mu miti gya settaala, baabajjanga ebinu, ensaamu emmanvu omwolezebwa lumonde, okuva enjogera egamba nti otunula baakitijjula ng'emmanvu eyoza lumonde. Baabajjanga ebigaali mu mayirikiti ne bakookerako zibeeringi oba enziga ne bayirimula. Mwana wattu baazinganga obumotoka mu waya nga bwe basiba enkoba ne basala emipiira oba enziga mu bisapatu okufunamu emipiira. Wulira obutetenkanya obwo. Oluusi emipiira nga bagisala mu bikongoliro bya kasooli, gattako okuvuga nga obumotoka bwe baakolanga mu bimuli by'ekifumufumu, oli n'azimbya amatama nga akivuumuula oba obuyiiya obwo bwaddawa. Kati ne tweyogerayo n'atugamba nti baana balenzi baavulumulanga ebigaali byabwe okuva waggulu ku katalamutalamu oba ku kasozi ne babiyiringisa okukkamuka mu kiwonvu oba mu kikko. Ebyembi nga binajja oluusi kyawabanga ne kibatomeza ebifunvu. Basajja battu ne banuubuka n'ebisago oba enkufu ng'ate batya okweroopa mu bakulu nti gwabadde guti si kulwanga babawewenyula emizizima gy'embooko, anti omutombuzi alondwa waakamwa ye ng'onoobyogera waani nti kino gwabadde guti. Ofa kisiiri na biwundu byo, mpozi okunya ssere ne sseziwundu ng'otonyeza ku mbale oba ku biwundu n'ofa obulumi n'olaliira, wabula bugenda okukya ng'oli talatibu nga luwombo lw'amagi. Oluusi baafunanga ensanjabavu ne baziyisaako ebikoola by'ennyaanya ne funfugu okuwona. Ab'edda twali byuma biramu nga by'abadaaki, kyuma kya leerwe. Twalinga abatetenkanya ng'amwayi ekirevu abalenzi era baasibanga zibutida, abamu ze bayita empanda, oluusi zomba, nga basaamu obuyinja oba senkulugwa z'ettaka ne basika ne bawumiza amayuba nga geefundikidde oba okwebikirira mu nkuba. Oluusi battanga amafulungu ne bagamaanyiza mu mivule ne bagookya ne tugamenkenya. Naye ssebo omukulu n'amala abasangiriza nga mwefulukuta nti mugookya nga munaamubendegera. Ekirungi ebinyonyi ebyo byatukuza ne tukaddiwa nga tetufunye enkeka yonna. Wuno nnyingidde egisoba mu kyasa. Twalyanguzibwanga n'ebintu bingi ebitaliimu mulagala nti kufuuyirwa. Kati okukutuma ekiwuka kyonna nti gundi oba eddagala gundi ku nsiko naye oba olijjawa? Ettale lyaggwawo kati nnyumba ku nnyumba. Baaba bakutuma ebukuya ku bigere nodda nga lukumenyedde bwereere nga likubuze. Lwa bbomba kufuuyira buli kantu, buli kaddo mwagala obwangu, mutawunkana n'emirembe gya sayantifiki. Olaba abalimi n'abalunzi tebakyakoola muddo mu nnimiro. Tebakoola, bafuuyira bufuuyizi. Ebiswa byonna biweddewo biyiiriddwamu omulagala. Olaba abattanga enswa amakutiya kati zaafuuka obuswa. Abantu tebakyawema ku nnaka, entunda, embobya, embaala, empawu, ensejjere ze twalyangamu ebipooli byafuuka olufumo. Olaba ne mu bizinga tebakyalya masiinya, kawoomera. Ebibo byatemebwa, byasaanawo. Ensangi zino muzzukulu okukutuma omubisi gw'embidde, omusogole oba omwenge omuyiise
omuwemba gwaffe osimba akaggo okugufuna. Ensuku zonna zaalibwa kayovu mu ngeri engenderere. Omwenge gwafuuka otwenge nga bagukalangiddemu sukaali. Ze ndwadde ezitta abantu wadde mugamba nti ssennyama ntono kaya neekuli mu ngalo. Awaka waffe kyabanga kyatteeka omwana okulundanga enkoko oba embuzi ng'olina okugigabirira ng'omwana omuto. Enkoko bw'etuuka okubiika ogisirira weeneebiikira oba kugisibira omuyonjo mu byayi mu makabi g'omuti gwa muwogo n'ogisimba mu nsonda omwo mwebiikira. Ekyennaku ng'omwana omuto enkoko yo bwe yalula empange eyo teba yiyo ebeera ya nnyinimu nga bw'erwala oba okugitta okugirya omala kufuna lukusa olw'omuntu omukulu okugitta. Ng'okulya ku ggiri enkoko nga tebali kuwadde ovunaana gwa kabbira. Wabula kati ensi ekyuse nnyo, kati mutwemalikirako n'engero zammwe ng'oguggwa bwe gutabeera muka. Mange yali mukazi mulima nabbimba nga tabaza mmere n'eyano, nga mulimi wa bummondo obuzungu n'ebika by'ebijanjaalo eby'enjawulo bye mutamanyi. Mwalingamu kanyeebwa, namunye, mutikke, nambaale, kaddugala, obote, kaloolina, obumyufu, obweru, kayitire obulanda, kibaata, kaki, maanyi ga mulimi, masavu, semuye ayitibwa ow'abasezi asusumbulwaka ekikuta okumulya. Yalimanga empande, ebinyeebwa, ebisoga ebirimu ebimyufu n'ebyeru, kamenyamiggo, kabonge, ebyeru, mpeke bbiri. Kuno kwe yayongereza n'ebigaaga obuyindiyindi bye twalyangamu magera. Empindi muno mwe twasalangamu eggobe n'enkoolimbo. Koolimbo nno banaye nkuza simanyi nkoolimbo naye nga twaziyimbanga. Ngenda emitala eyo kuno geye nkoolimbo naye nkoolimbo nze sizimanyi bannange. Tukulidde ku mulembe guno baba. Agamba nti nga basaliramu n'enkoolimbo mpozi nga ayuwa doodo omutono omumyufu, ejjobyo nakati omunene ow'entengotengo, ebbugga n'entemba mu nkoomi oba mu kyokero. Oyo temba yemezanga yekka mu nsuku ng'awonya ggerenge ly'omusaayi mpozi nga ddogo. Ebisobooza twabiwemanga oluusi n'essunsa mwe yagattiranga ebikoola by'amayuuni okutugema endwadde tukule nga tuli balamu. Awaka twalyanga emiyembe egy'enjawulo omwalinga koona, sejjembe, kagoogwa, doodo, bire, ntakataka ya kalubanga ekikuta, obusirooni, kifuta, obusongovu obwo, kibiriizi obutonotono, kawoomera jjobijjobi egya kiragala nga doodo, kazwama, naluzaali, mawokota, doodo omumyufu, kakule alinga doodo, byonna baabiryanga. Bwe twabanga tulima nga tuvumbika kasooli, nayirooni, omunnandi, kizikyankofu mu nkoomi, oluusi nga tuvumbikamu n'emberenge ze twateranga okukolangamu maanyi gavvu ze twawemeranga ku bikyayi ebikalu bitaaka. Twasimanga balugu, nandigoya, mukulu Juuni, kandi, ebikongo, kyetutumula, ebisebe, oluusi amayuuni ga bwayiise n'obuyuuni obukupa bwe twamunkuuliranga ku bikyayi ebikalu nga tuvudde ku kidima naddala mu luwummulo olwokusatu olwabanga oluwanvu. Twalimanga ensuku z'ebitooke zigaggadde omwalinga ebika by'ebitooke byonna ebyalimwanga mu Buganda ebyedda nga Siira, Nakabululu, Nakyetengu, Njanabalangira, Muva Bugisu, Nandigobe nakyo kitooke, Namunwe, Mukubya Kkonde, Nakitembe, Mpologoma, Muvuba, Mbwazirume, Mulwadde Tayasama, Embidde, Kibuzi, Nalugolima, Musakala, Salalugazi, Kibazzi, Nakyewogola, Nfuuka, Ntikka, Nakijjumbi, Namwezi, Lusumba, Lwewunzika, Nambi, Kisansa, Nakawere, Nakibuule, Kikutiya ne Katwalo. Oluzano mmanyiwe ebitooke nga mukaaga. Lusumba, Lwewunzika, oyo nasimumanyi. Abakulu nga batulimira ebikajjo bye twalyanga omwalinga Ggoowa, Kakejje, Munubbi,
Lugazi, Kawolo ne Mungala bye twawakaniranga empango okuzirya okugimalawo. Naani anasooka okubirya n'ajjuza endebe y'ebikuta anti obuto obumanyi butawaanya. Ensi ekyuse nnyo lwa kusenza n'okuguza abagwira ettaka lyaffe ne tufuuka emmomboze ku nsi yattu. Simanyi n'abazzukulu baffe gye balizimba wadde aw'okulimira. Ensimbi bwe basingidde eggwanga lyammwe. Muntu wange bwe yalaba ntandise n'okuwunnirira nti kituufu ddala njayuuya obutasalako nga bwe ntema n'ebisiki. Kwe kwenuusiza akagolo okuva mu ttu ly'ekyayi, kwe kundagira okugenda okwewunzikako mpummule mu kkomera lya Katonda kuba n'obudde bwali bukunukkiriza mu Kawooza Masiga. Mukazi wattu namusiibula nga bwe mwagaliza okusula obulungi, n'entagala nga bwe ŋŋenda ng'endiga esikibwa mu muguwa, ne ŋŋenda ngwa ku kitanda kyange eky'embalaasi ekyalingako omufaliso ogwa vvono ogwa seppulingi, n'enjira okudda engulu nga bukedde.